Abaganda bangi naddala abasuubuzi bavaayo ne balaajja n'okubayamba olw'abantu n'ezimu ku bankwa okubatwalako ebyabwe olw'okulemererwa okusasula ensimbi zebabeera beewoza okwekulaakulanya. Wabula Abakugu mu byenfuna bategeezezza nti kino kivudde ku bantu abeewola ensimbi obutafaayo okwetegereza bw'okwakuliza obuteekebwa ku nsimbi ze baba beewoze. Yandibadde alina okuba nga ekitongole ekigenda omuwola kimuwa information okulaba nti amanya engeri ki gy'agenda okwewolamu na products ki ekitongole ekyo ky'agenzeemu. Joseph Chimbukwe, ng'ono mukugu mu byenfuna okuva mu Let's Ego, agamba nti omuntu yenna agenda okwewola asaanye okumanya ebikwata ku nsimbi ezimuwolebwa n'emitendera gy'alina okugoberera n'okukola endagaano okuziyiza ebiyinza okuddirira. Olina okulaba nti olina endagaano n'ekitongole ekyo kiweewozeemu ate nga ogitegedde bulungi n'ebigenderako byonna era ekitongole ekyo kyandibadde kirina okuwaako kopi n'ogiyita bulungi ne weekakasa nti ogitegedde bulungi. Kimbugwe agamba abantu bangi beewola ensimbi olw'ebizibu bye balina ne beerabira okufaayo ku bukwakuliza obuziteereddwako okwejjuukiriza nga balemereddwa okuzzaayo ensimbi ezabawolebwa. Basobola okuwa miliyoni 300 nga mu ndagaano gy'otaasoma mulimu ekigamba nti sente zino oluvannyuma lw'omwezi olina zikomyawo n'amagoba amangi ennyo ate nga bizinensi yo tegayingiza. Kati bwe mba nga nkuwadde miliyoni 200 negamba nti mu nkomerero y'omwezi olina okuzizaamu miliyoni 10 kitegeeza nti nno bizinensi yo tesobola kuzza sente zino. Mu ngeri y'emu ategeezezza ng'okunoonyeza kwe baakola ku beewozi b'ensimbi kulaga nti embeera eno esinze kweyolekera mu basuubuzi abalina bizinensi entonotono era nga bangi beewola ensimbi okufuna entandikwa ne bafundikira nga balemereddwa okuzisasula. Ebiseera ebisinga bagezaako nnyo okulaba nti banoonya capital sente ezibeezaawo bizinensi zaabwe. Bano bagamba nti embeera eno okuggwawo gavumenti erina okwongera amaanyi mu kunyweza amateeka agafuga abawozi b'ensimbi kisobozesa okumalawo abo abagufudde omugano okunyonyonta bannayuganda. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze.